Mukuru Khalid. Akakofi dako. Anyway, tugere maso kwa maso kwa naye gara tugere maso. Wana ange mwina awalavi wa Delta TV mwebali kubanga muwagira amanya agange nze mulangira Simbwa msajja tagerero anzalo abalangira babi abasimba bamanye lya msajja wa Kabaka elinye lisinga ovuga wano mugwanga so sagala kulonza lonza bili abiri mugumu tabulanyi watali chote kiri mu kubusa busa tomanya akasera ko tujja kwambala engule so mbakubiriza bannange bonna banachadondo East nti twebererem ate tufune bweyekyo sada gama nti aa kangende mu mwaka oguddako kuba ekifo kiri eri abamu kye ba omusajja tachyusa mbigambo bye talinga bano bannabyabufuzi abaga ngenda kuwummula enkya n'alemerako ye bwagamba nti numba wali era asigala alumba walumba abakulu babalamusizaako naye kansembeza ddala wa people's government wa government y'abantu ekolera mu constitution okusula government kulina engeri nyingi nnyo ngamba mukolera mukolera mateeka nze sirowoozanga kkooti okusula government nti weetaaga kuyita mu kalulu nti constitution eri limited mu kalulu ekibuuzo linga akyebalama President Museveni akolera mu 1995 constitution kubanga kalulu ke tugenda okununula ke yabba nsuubira nti mu constitution mulimu akawaayiro akawamwa Museveni okubba akalulu bwe tuba nga tukozesezwa amaanyi gaffe gonna okununula ssemateeka nga tununula mwami Museveni kye yabba esirabawo kawaayiro ke tuba tumuli mu constitution yennyini era tujja kusambagalira mu constitution paka nga gavumenti yeegenze muganda wange nze ebintu mbirabira mu version ndala ebintu mbirabira mu ango ndala nnyo ojja kunyongera ku ddoboozi ebintu mbirabira mu ango ndala nnyo ekisooka kano kankaleete nga by the way nti nvumirira buli muntu yenna avaayo n'avuma omuntu aleeta entegeka nga yankyukakyuka n'abavuma besigye n'abavumaani bonna mbavumirira naye nge endowooza yange egamba nti okuva electoral commission lwe yavaayo n'ekola road map kitegeeza nti mu 2021 tugenda kukola ki tugenda mu kulonda bwe kitegeeza nti tugenda mu kulonda mu 2021 NRM yavuddeyo n'ekola road map yaayo bwe yakoze road map yaayo omanyi yo ekolera ku birimbo omulundi guli yaleeta buliza bino si ndowooza yange naye ndowooza y'abannayuganda bonna ekolera ku birimbo ekyo sisuubira nti bannayuganda bonna bona abasajja bakakasa nti NRM ekolera mu birimbo byayo omulundi guli ogwasooka yaleeta n'entandikwa ogwaddako n'ereeta bonna bagaga wali n'ereeta esimanya program ere recreation kati ne ku mulundi guno erina akalimbo kaayo tekanaba kuvaayoko kajja kujja kati bwe nzira ku saidi yaffe eya people's government mu butuufu people's government ebadde evudde mu bantu nga tekyawulikika olwa new formation new formation ogimanja enjogerako eya Mugisha Muntu so kitegeeza nti amaanyi ga FDC gabadde gakenda kati kano ke yaleese olwaleero FDC ebadde etambulira ku Mugisha Muntu abadde ani Mugisha Muntu ku saidi ya FDC yali ani Mugisha Muntu yawandisize kibiina kye waliyo new formation kibiina tojuliangako kakati kitegeeza kino FDC kyekoze olwaleero eraga abantu nti ekyaliyo tenagenda kati ne indirectly mukulu w'esigye kyakola olwaleero alaga abantu nti mu 2021 genda kubaako kapapula tasobola kwerangirira olwaleero olw'ensonga tanayita mu kamyufu naye ngaekkubo litunudde tukola ki tuliraba so nze bwentyo bwendabamu ebintu eno ye gavumenti esobola si kukulira President Museveni before 2021 tekisoboka mu byafaayo teri organized political party esobola okujja Museveni mu buyinza eno si political party abaisi bwa wodulu mwali si wa FDC nambooze mwali sewanyana mwali
kasibante mwali bantu banjao mwali kankambuze bali pende ntiba kankambuze baju mwali kankambuze bese jagenda kugira muki kidala disi kya neno platform egata ebibina bibina bayine ebibina nabatayina bibina za kibuzo kulubese je bagenda kujagenda kujanga ki disi na yeno platform mbade njagala atulaba afune kifananye kitufu ndi eno platform CFDC platform ya fefena FDC mwebali nabatali befu njagala abantu batangaze mukuru besije agenda kugira mu kibina ki kuki baba agenda kwesimba okuba president nze sina bakuti tunaba kufumia road map ya kwesimba okakati kati eyo pogo ambade mwezanti si ya strategy eno strategy strategy endala ya strategy to abaye opposition kubaba anjaulo muri mu FDC muri mu DP bani mu government Dr. Kanukiza besi jalonze ye strategy oba ye chechi ntu chiba ino kwesa kusimukura president 7 ngate muna tuka na bili abili mugungu eno si strategy ntufu strategy bali kozeje bandi bade begatta bonna bonna buli side enali ku opposition FDC people power new formation and people power si chibina DP kati olwa lero tetugenda tugambye opposition tetugamba kibina buli muntu yenna ali ku opposition actually one opposition mu Uganda eri wage abantu abalaze dalantu mutima ku opposition ye people power sabe FDC bali kuya asimanyo ba muri ku opposition kubanga opposition ya lero ekizibu lwaki so kati pede tuli tetuchusa tuli kuchusa mu 7 ah temushobola kuba mugezeza ake mirundi mingi temuchashobola Olwensonga kati abantu omanyi lwaki nti abantu bakyakiriza mu nkola ya bibina nti basobola okubaako enjusa gye bakyusa nti mu byafaayo bukyanga tubeerawo emyaka emeka mu byobufuzi tebalabangako kibiina kya byabufuzi kifuna buyinza nga bukyusiddwa okuva mu NRM nga banebugenda mu kibiina ekyobufuzi ekirala so kati ekyo kiraga abantu bagwamu essuubi So kugamba eno strategy ya FDC ndi sakona ebine ebirage yalese eno tesobola kubeera okay nego okkiriza nti 2016 president w'abantu ye nga bwagamba Dr. Kizza Besigye bamubba akalu okikkiriza kakalu yakawangula akalu yakawangula ekizibu kiri nti bw'okawangula tokawangula kyogera naye ekizibu kiri nti Besigye simanyi kikyali wakakalu yakawangula nakiriza nti akawangudde nina akaleka ne bakatwala no kati ali mukalwanirira ni wo cabinet kazije wo lakini mukade mukadachika kamu la resolution yoba bitese byavudde mu NRM sec okugamba nti president 7 bila bi mugumwa jeye kasa ko necho kusimba mugongo gochogera ko choli muna Uganda kakati olokuba nti fenda tutunulide bila bi mugumu okulonda okujja ngeza kati nnyo ku cha people power anti fe target jetunuide ya population yeri neglected je bale yakwa sente ate yesingo bunyi eronda e yabavubuka era kutunuira percentage yabavubuka ngo mukuru wa gambe abali disappointed yabo fe percentage yeri neglected so fetu ko esomo kisa bana fe kobata kotesa abantu abamu abali mbuyinza bali myo kwaula wakati wa kalulu no kununula tukola abagambo buyinza tubutwala ancha okitegede so fe tugenda kwa sakalulu munonde nunje ye mirembe tuchuso buyinza buyinza n'obukiiko n'abantu abali neglected kwetugamba batafaako bebata wa sente za basindikeza abavubuka omusajja w'enkaga n'azirya so obazze obataze ketonyeka kwake mupeze msemi obazze ye obazze nani ketonyeke yake kaguzikire ngo mukuru kwa gaya nti bali kola batyanga be kyanze sija kaina okay oyo mukuru kai